Alex. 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 Yes. Ogamba chi? Yendo ogamba. Yendi. Alex mwana bante bangambye nti okwata abaana baffe mu drone. Aha. No bakwata. Sorry? Aha. Bangambye okwata abaana baffe mu drone. Aha. No bakwata obatwala mu safe houses. Aha. Alex, this is a warning to you. Aha. Manyi wo sula manyi wo bera. Uh-huh. Era ne simu eno nsobola girecordinga. If abaana baffe be wakakwata kusinga kuvaako omu yenna n'afa bwati. Sitegeera byoyogera mukulu. Okwata abaana baffe mu drone. Aki? Okwata abaana baffe mu drones. Aha. Owulira? Nze nga siri musirikale ate abaana mbakwata nti. Oyinza otya okulimba nti toli musirikale oli wa ISO olimba oli wa ISO. Gy'oripootinga yonna tumanyiiyo. Nze sibeerangako musirikale mu ndigyeko. Alex. Nga musirikale nze njoola kasasiro. Olimba Alex nkumanyi bulungi nnyo. Oliwa iso ate ekibi bakama bo reportingako be batubulira oshuwa bakama bange be bakubulira lwaki mukwata abana babandi abatalina kye bakoze gosubira obwo busente be bakuwa bwe bugendo ku okusustaininga your future. Nze omuntu gwakubidde embeera na lwengo nze sibeerangako na Kampala. Olimba Alex olimba. Sibeerangako na Kampala katyanga mbeera wonze ndi we lwengo. Olimba tombuzaabuza ate siri mwana muto. Kati gwaneyo kuwadde namba yange. Tombuuza ani ampadde namba yange. Sijja kukutiisa nkubuulira amazima ate nno njagadde okikugamba ennamba yonjijjemu ssente zebakuweereza aba bakuweereza ssente okukaringa out mission be bampadde ennamba yo ennamba yonjijje ku mobile money zofuna mumuteekemu mulekeraawo okukidinapinga abaana baffe nkumanyi bulungi. Okitegeera nkumanyi bulungi ono nga mpulirangako gy'omusiru nkumanyi bulungi tolowooza nti nno weebuzaabuza nkumanyi bulungi nze tomanyi nange sikumanyiiwill bring you down obadde olowooza nti sisobola weebuza mbwe nze mbeera lwengo mbwe zisimanya mbeera ki this time ogenda kulaba siwali kukusaasira gwegezaako abaana baffe be bawambye kubeyeeko n'omu agezaako avaayo ng'alina injuries ogenda kukitegeera baana ki be bawamba byoyogerako taata sibiwutegeera bwe weebuzebuze ng'afukaana abo omanyi mugenda ne mwebuzaabuza ne mulowooza nti mwe mutusinga omanyi mugenda ne mwefuula nti olw'okuba Museveni abawadde obumundumundu nakimujja kwefuula nti nno mutusinga ebintu tubimanyi n'okubasinga ate bannammwe be babalyamu enkwe bannammwe be babaripootinga be mutambula nabo be batuwa information iso kitegeeza ti nze munaye ndi mulimi nze sibimanyi leka kwesiriwaza gwe abaana baffe ate ono gwe wakamala okuwamba singa abamuleeta mu kkooti ng'aliko injuries ogenda kukifuuwa ng'okizza munda bamujjewa tombu omanyi gye wamujje lwaki ombuuza bamujjewa lwaki omumbuuza gye bakoze ki kati nze munnange byombuulira mpulira bibye mu matu gange sibimanyi gwe weesiriwaze omanyi this time tubadde tubasiriikiridde nga mulowooza nti tuli basiru muwambye abaana baffe ne mubatulugunya ne mubajjamu enjala ne mubakola buli kimu kyonna kale gwe Alex okolera obusente butono nnyo imagine obusente obutono ennyo ebwo ne bukwononera erinnya lyo oyina famire oyina omukazi oyina abaana gwe singa abaana bo bwe bawamba bwe batyo singa bajjajjaabo baabawamba oba bajjajja bajjajja baabo babayisa bubi mwandibadde mubeerawo
okimanyi bajjajjaawo baava Rwanda, naye singa bannayuganda babayisa bubi, lwaki muyisa bannayuganda obubi? Sibangako muserikale nze mbeka. Lwaki leka kwesiruwaza, nze sirimu kati nze nkuwoni nze. Oba omanyi nti nze kojjo, simanya kojja biki, oba omanyi nkuwoni nze, tukutambulirako. Yakuwadde namba. Kakati nno olwaleero kankuprove nze, olwaleero bakuwadde mission, kati gigendeko. Olwaleero bakuwadde mission, bw'oba oyagala okuprovinga nti obeera Kampala, genda ku mission eyo olwaleero gigendeko, ojja kutegeera. Nze nako walina mission, nze mbeera mu kyalo Masaka. Kati nno wesiriwaze, kati otandise kwogera Lwengo, ate mbu Masaka. Masaka yali abantu. Ate Lwengo siye Masaka, nze munnaye sibangako muserikale. Tonteeka mu bintu bya kojja omugezi wali ADF bwona onkuba amasasi. Ebyo bintu byokwesiriwaza. Naye busajja mmwe, this time katubeere serious nammwe. Oye yakugamba nti nali wa ADF, mugamba akubuulire bulungi, naye nze nkimanyi oli wa ISO. Wesiriwaza. Wali wa ADF, naye nze tontisatisa. Oli bweru, ontisatisiza nze ali mu Uganda. Ok, wesiriwaze gwe, wesiriwaze. Genda otisatisa nnyoko. Ok, kale, oja kuti, kale, damu owamba abaana baffe ogenda ku, damu. Teri ama owamba, damu. Damu owamba abaana baffe, damu, wojja okuntegeera. Kato yakuwadde information iyo yakulisiza bisoboza. Sijjangako na mu Kampala. Ok, kale, we damu bakusindika ku mission. Olwaleero nkimanyi baku. Ate ekibi kye muli na Alex, babakola ki? Ekibi be mukola nabo, be bakola ki? Be babaloopa. That is the biggest gund. Bannamwe be mukola nabo, kubanga nabo bakoye ebintu bye mukola. Be babaloopa. Nze simanyi ebyo byoyogera. Ojja bimanya bulungi. Era nze kintuukako ngenda nkuwabire ku poliisi, kintuukako kyonna. Ok. Ogenda kuba nsalebo. Alright. Ok, era n'essimu eno girikodinge. Girikodinge bulungi. Damu owamba abaana baffe, ojja kulaba. Nze sibangako muserikale, era sikolangako na mu kitongole kya kwerinda. Damu owamba abaana baffe. Damu owamba abaana baffe. Ate ndabo nsindikira bi message kwete ekinamba, ekyo kinamba kya Joli eyo, nsindikira bi message, va ku simu yange. Damu owamba abaana baffe.